Trendy TV. Yeah. Yes, right. Nyongero kwebaza gwomulungi ekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera buli update yonna yonna ebaya kagwawo. So nyongero okujjukiza nti weerabira okusubscribinga, teweerabira okukoona mukadde akoberenga ofuna notifications ku simu yo eya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo ne oba nga toli ku YouTube. Kakati nno ku mulundi guno amawulire agakagwawo. Amawulire gano ganyiza omukyala amanyikiddwa nga Stellah Nyanzi. Jukiro yali esimbyewo ku bwa Woman MP gye buvuddekawo ne bamukuba akalulu wano mu Kampala. Era nga ennaku ezo abadde abeera Kenya era asinzidde eyo n'alumbagana Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Jukira abadde presidential candidate ku kadi ya NUP era nga yakulira NUP oba giyite National Unit Platform. Jukira nti omukulu ono ya receiving ekirabo okuva eri bafaani be nga ekirabo kye bamuwadde kya brand new armored car ng'enono motoka ya bulletproof nga it's a Toyota Land Cruiser naye nga ya bulletproof era bingi nnyo ebigambo ebiyitinganwa bafaani be babadde bajoza abantu basanyufu nnyo. So emotoka eno tugikunnyonnyoddeko mu details ku mawulire ge tusembyeyo ku emabega kawe era gwe abadde tannaba kufuna motoka eno mu details biki ebigiri munda ye protecting etya okuva eri amasasi bintu bingi nnyo kwegamba erimu ne tekinologiya w'okulwanyisa obutonotono bye tukunnyonnyodde mu details. So gwe abadde tannaba kugimanyako just go okebere mu mawulire gaffe ge tuzze tukuwa. So Stellah Nyanzi awandudde ebigambo bingi nnyonnyo n'agamba era ye si musanyufu ku mukulu ono kurisivinga kino ekirabo. Jukira nti ali mu Kenya gye yaddukira era agambye nti Bobi Wine yandiganye offer at least. Era agambye nti Bobi Wine afa ku bulamu bwe bokka bokka neerabira abawagizi be ate nga nabo obulamu babwagala era obulamu bwabwe buli mu kutiisibwatiisibwa naddala abo abali mu struggle. Agambye nabo obulamu bwabwe buli mu kutiisibwatiisibwa naye omukulu waabwe ye agenze n'afuna ekirabo nga tafudde ku bulamu bwa banne ye n'afuna emmotoka eri well protected gy'oli nti abantu abalala bo amasasi tegabayitamu. So agenze maso n'agamba nti ali so disappointed era agenze maso n'agamba nti lwaki yeekuuma yekka ng'ate amasasi gakwata ne bannayuganda bonna oba ne bannayuganda bonna abalala bali mu struggle. Era asabye nti abo badonors abamuwadde emmotoka bandivudde at least ne bagulira ne bannayuganda abalala bonna bali mu struggle emmotoka wezityo okusobola okubakuuma kuba nabo emibiri gyabwe tegiriiko body ama. So Stellah Nyanzi mu bigambo bye mu bukambwe bw'amaanyi bwatyo watugambye giga mauli getu akamufunako. So naye tewerabira okusubscribinga, tewerabira okukoona mukaddako okubeerenga ofuna buli notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Tukyakutuusaako amawulire amalala mangi nnyo era tukyagoberera ensonga zino zonna paka wetunatuuka gye ziggwera. So kye nkusaba weekuumire ku Trendy TV East Africa osobole okubeera updated. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.